yalagala okuwoomesa oba okuwoomesa nabunyaayo oba nabukyalayo, tugenda kukola eddagala lya Muwoomya Express erikolerawo naye nga liri 3-in-1. Leero tugenda tunulako ebintu bibiri byerikolako, ngamba gwe omukyala yali eyo, ng'ekituufu weebuuza omwami wange tava wa nnamba bbiri, kiki kye simuwa oli kyamuwa? Olaba buli waava wa nnamba bbiri aba musanyufu muzibu, aba mukyamuukirivu, emboozi zonna zaaleeta z'oli, otuuka okkebera essimu ye ng'amasimu gaasinga okkubako g'oli ate nga gy'ava, ng'ate obudde abuwadde ggwe, obudde bwalimu bweno naye ate wadde bwakomawo era ebirowoozo ebibeera ng'ali kw'oli oba onfunira onfuna muganda wange. Tugenda kukola eddagala ya Muwoomya osobole okubeera ng'ogiwoomya. Katugambe gwe ng'oli mukyala oli musiraamu, nga sanko gy'olimu muli bakazi babiri, basatu, bana, sinakyoli omu, okuwooma kwa tteeka, oteekeddwa okuba ng'owooma gw'omukyala. Lwaki obeerawo nga weesuddewo gwa naggamba okwefaako? Olaba ekyuma obuuma bakikola service kati ate gwe omuntu. Banga weekola service weddaabulule odde buto. Okozesa biki? Twetaaga kiyitibwa kajampuni oba akanyeebwa. Akanyeebwa kano kaba kaddo katera okukulira okumuwaasi nga mumaze okulima mu nnimiro eyo. Okalya katungununa. David ke yakola ki? Ke yayimbako kabisi ka ndagala, okanywa kabeera katungununa oba onfuna muganda wange. Kajampuni ono oba omaze omufuna, twetaaga omubisi oguli organic, pure honey oguli nacho, ogutayongeddwamu kintu kyonna. Ogenda kukwata obwongo bw'omwami abe ng'alowooza ku ggwe nga tomuloze wadde. Wabula ng'oddaabiriza buddaabiriza nnabunyaayo, ng'oyongeddemu bwongezi biwungo. Naye mazima ddala mukyala gwali eyo oba otya ng'okyali mugazi okuvayo wazaala, nga togulangako oba tofunangako ku ddagala lifunza. Buli w'ova mu pizzo omala ennaku ssatu ng'okyavaayo ekivundu. Lwaki otuuka ku ssaayo? Tomanyi omukyala wagenda mu pizza aba yeerongoosa, kati ate ggwe ozivuddemu era okyawunya? Tojja mmusigaza, oyo muleke bagenda mmutwala basobola okwefaako. Kanyeebwa ono nkugambye funa ne omubisi gw'enjuki. Tugenda kukola ku nsonga za tightness, tukole ne ku sweetness. Obeere ng'oli mukyala muggumivu, bye ebisumbuwa amaka byokka. Ogenda funa akawulira agiye ng'agiwulira nga tayagala givaamu, ne wasamula ng'akaaba nagabanange, nkoze ntya ng'alina kudduka buddusi gye ndi, muwe eddagala ly'amazzi ly'amaanyi. Anti owooma, tayagala amale, nga buli kaseera n'oba oliawo oyoza booza engoye ye ayagala akuyingire. Weebase oyagala akuyingire, mwakakivaamu ayagala muzannye, ozzeewo ayagala mukigwe, kweka okuwooma. Omwana omuwala ateekeddwa okuwooma. Bino ebintu bye mbasomesaako temukyalina bassenga mmwe balina bye basomesa, fe abalina bibagamba. Ate bassenga be muyina mwenkana nabo ate tebabimanyi. Abalala mu batya? Akawulire ako nako kalungi mu kumikisingamu ne tuteekamu kangi. Funa olusiiti anti omuli asiitiwaza, obeere ng'osiitiira oba onfuna. Olusiiti kabanga kaso liiso, kaba mu egundi eya black, kabaka red. Gatta ebintu bino eno bulungi, nkugambye kajampuni tomwerabira. Bimikisinge bulungi, beera nga obiteeka wansi mu liiso lyanna. And don't take it. Mazayo eddakiika
nga 15 jayo before nga tonnagenda mu sex. Tobikola nga omwami wali. Bikola omwami nga taliwo. Okwe tulita okweteekera teekera omwami wo. Okwebudaabuda. Agenda okusanga ng'oli fit. Jinabe mu mulinde. Gwali manya kyolimpa. Nkutegeeza nti nutwalese eddagala lya Muwoomya eriri lwedda okukozesebwa nga buli kimu kyaggwa nga munnanga oteekayo buteesi omwami n'anyumirwa. Nga results za lubeerera nga teriri nga lina eno nti buli ogenda okubeera nga wegatta n'omwami ng'atolina okuteekayo. Tutunda eddagala erya tightness okufunza. Ng'omukyala agala obeera ng'ofunda eddagala weeriri. Muganda wange nawe obeerenga weeyagala mu nsi muneeno. Ofundira eddala. Tutunda eddagala erijjako pimples ne dark spots. Pimples oba dark spots ziva mu pimples. Omuntu wafuna pimple. Pimple ezaala dark spot. Pimple ereeta omusaayi. Weva mu musaayi. Neebeera nga efoominga kye tuyita sika enkovu. Weva mu nkovu ne turninga kala mu kala eya black. N'ofuna ekitonyeze ekitiwa dark spot. Kweko kubeera awo ng'oli mukyala mweru naye ng'olina ebitonyezetonyeze ebya black mu feesi, ku mubiri, waliwo n'abalina enkovu za nnamusuna nazo tuziggyako. Naawe nga olina black spots ku magulu ebiddugavu, ku magulu ebizigo webiri oba oil, gw'osobola okukozesa n'akuyamba ku nsonga ezo. Tujjanjaba mugaba oba stretch mark ne ziviirako ddala kwegamba noba nga weeyagala mu baami nga wandyagadde okubeera nga ogejjesa emutaka eddagala weeriri erikola ku nsonga ezo. Noba nga naawe olina mutaka yeeyagaza ng'omukyala wagituukako agamba mwami wazimba ennyumba ennene. Nga bakyala wazimba olina ennyumba yo tiwagibanga ogigala. Mu kugala okwo kwe bayita okusika. Eddagala weeri ery'okusika muganda wange. Osike abalongo bo ogale ennyumba yo. Okusika kuno eno kukola ebintu bingi. Buli w'oba nga wasika oyongezwa obwagazi. Buli w'oba nga wasika kikwongera okuba nga oli mukyala muggumivu n'okkuuma ebbugumu munda munnabunya. Omukyala oli wazaala ebbugumu likendeera. So oteekeddwa okuba nga wejjanjaba osobola okubeera nga otereera. Oba ofunza nnabunya nkukuutira okubeera nga onywa n'eddagala erifunza okuva munda wabula sikuteekayo buneeno butaitething stick bwe babagamba bokka. Ofunda kungulu naye munda bwakuyingira abanga ali mu kisepiki. Tewali kyanyumirwamu. Kibanga eky'okwesiga ebizigo nga tonaabye oba ng'olika ettaka. Era mu baami tutunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja oba manpower oba mukikera kyalo. Anti okuba n'okuba ne bakuggyayo nga kadoma eddagala weeriri muganda wange ly'osobanga okozesa. Eddagala ery'omukisa nga teririiko kweraguza kwonna, teririiko kwogera bigambo byonna, teririiko mbuteeka wansi wa piro, teririiko biki, sente zibuze, emirimu gibuze, visa zikanye, emirembe tewali waka, n'emikisa tewali, byonna obikoze n'eddagala buli kimu okikoze n'ebigaanye. Tuyina eddagala ery'okufuuwa mu nnyumba erigoba amajinni. Tuyina eddagala ery'okunaaba kwengako omukyala ng'osobola oliteeka mu mazzi n'onaaba. Tuyina n'ekizigo kye tuyita lukuya jeri kye weesiiga nga kijjuddemu edduwa ne kijjulamu eddagala eri Herbal ery'omukisa. Munnange n'obeera nga weeyagala mu nsi muno n'okuliita teweerabira tukuwera ku kitazaiti. Oil ow'omukisa nga ne Mungu yamwogerako mu Quran nti singa obwongo omukozeseza ofuna omukisa oba brightening omukisa gwo oba n'agopeninga. Buli muntu alina omukisa
Naye omukisogo abantu batagaliza tebayina busobozi bukujjako kyotekedwa kufuna. Wabula majini Mungu yagawa tigasobola kudelayingisa ekintu kyo. Tiyandibadde afuna ennyumba mu mwaka guno ne kidelayingisa n'okifuna omwaka okujja. Kati oba toli mugumiikiriza ogwa mu nsobi nnyingi. Naye ate Mungu n'atuwa eddagala osobola okukozesa okwejjanjaba endwadde z'amajinni. Omuntu waba ayagala okuggyako omukisa gwa kusindikira majinni. Amajinni mu Baganda bye bayita ebiteega, bye bayita emisambwa, gye bayita ebintu ebyo ebigwa mu ttuluba eryo, Mukasa, biki byonna ebyo byonna nga w'obiwulira bitwale bye bakozesa okusobola okubeera nga bakkakkanya omukisa gwo. Mu famire mu ebiri, abafamire babikola wamu n'emikwano n'emakubo gy'otambula nga teri akikoze byangu nnyo okuba ng'obibuuka obitomera. So oteekeddwa okuba n'eddagala oba ekyoka eky'omukisa okusobola okubeera nga weetereza gwe ng'omukyala. Tutunda eddagala erigejesa akabina, wagala okugejesa akabina, tutunda eddagala erikola entumbwe, naawe omukyala ayagala okubeera nga ogejesa hips, eddagala lya hip weriri. Ng'olina bukalu oba tolina mazzi, eddagala ly'amazzi weriri. Oli mukyala, amabeere gaagwa, omwami luwagutunulako waati n'omusobooti gugwa. Eddagala weriri erizzaawo ebbeere. Kaliyo nga ttono litya oba lyakulukuta litya, eddagala weriri osobola ng'okozesa. Oba nga wasigaza kaliba, just kiba kyetaaga mu time kugumiikiriza n'okozesa eddagala. Bene ne litamuto ne likejjamu ne libeera nga lifaaminga bulungi. Ziino natural products. Gwe ne yandibadde ng'ozeetaaga, osobola okubeera ng'onkubirako 07046460376. Tukola delivery mu nsonga mu nsi yonna. Mwe abawala abeeyiiya obweyiiya, olinoono, katugambye nga bamalaaya oba toli malaaya oba ng'olina abaami ab'enjawulo, oteekeddwa okuba ng'olina eddagala lya Muwoomya n'eryamufunza okwetega obulungi. Gw'ojja kulaba muno bamugulidde emmotoka, gwe tebaggulira ebyo tebiyitamu. Anti yeddaabulula, ayitako eno naaba nga yeddaabulula. Ekyoka ekyokweyambulula tukiina. Sangibwa Kajansi Interview Road. Akome.